Mubye bakoze mubaddemo okuyonja ku ddwaliro lino nga basaawa okuyola kasasiro n'okusimula mu bisenge abalwadde mwe basula. Bano baliko ebintu eby'enjawulo bye bagabidde abalwadde n'abantu ba bulijjo nga bino mubaddemu engoye n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwabwe obwa bulijjo nga kuno bagasseeko n'okulongoosa mu kibuga Luweero. Akulira ttendekero lya Bugema University Vocational Institute Roy Nkambwe agamba nti kino bakikoze olw'okwagala okukwatagana n'abantu be baweerezaamu era nga baakugenda ne mu bitundu ebiwerako. Ekyamazima tusobola okwegatta ffe mu abali mu community. Katonda bawadde omukisa ogw'enjawulo okusukka ku balala. Mutwegatteko. Bwe tuba tuyagala bbaati lituwe kubanga ate ffe tulina abaseresi. Bwe tuba twagala seminti mutuwe ate ffe tulina abazimbi. Weba twagala bulooka zituwe. Omu kubaddukanya eddwaliro lya Luweero Rebecca Navirye agamba nti embeera abalwadde baabwe mwe babeera nzibu ebitagambika kubanga ne bamaama bangi batuuka okuzaala nga tewali bugoye bw'abaana wadde kasukaali oba akasabbuuni akanaaza omwana. Kubaweesanga nti kati abantu abasinga ebintu ebisinga tebabirina olw'embeera gye balimu kusaino nga beetaaga okubanga bayambibwako kati nga Bugema bwetuyambye olunaku lw'olwaleero. So kati tusaba institutions endala zonna nazo zisobole okujjamu zibe nga zitobeera okuyamba. Omukulembeze w'abayizi ku ttendekero eryo Rebecca Nalukenga ne bayizi banne boogedde ku ngeri gye bakuŋŋaanyaamu ebintu okutuuka okugabirako abali mu bwetaavu. Tubikuŋŋaanya okuva mu ffe abayizi abayitako mu ssomero lyaffe, bazadde baffe, mikwano gyaffe, buli muntu yenna. Twesuuddeyo ne tuvaayo ne tugamba nti waliwo abali wadde naffe tuli bubi naye ne tugamba waliwo abali oyo abatusingako. Abafunye ku bintu basimye ekikolwa eky'okubayamba. Sandro Nabagala ne Samuel Kawoya, BBS Terefaina, gy'otubadde. Olwaleero Uganda